our power. NUP, everywhere. Namanya nze kumaya Robert Christopher, wakwa mkomeleyo, nekatako ya Abdul Shakur. People power. Our power. Our power. Amani agange. Yenze Abdul Kadi Matovu. People power. Our power. Our power. People power. Amani agange. Se Matovu Sharif. People power. Our power. Our power. People power. People power. Our power. Same sample Stephen of Bambare. People power. Our power. Amanda Lange, this is our people power. Our power. Amanya misa ichwanuka uweka wempi ni katika ninde jao ubongo. People power. Our power. Amanya hendo was because the Livingstone Alliance katushabe misinzira weyo gede mchira municipality. People power. Our power. Yo kamba nyalanga Stanley aka Wizeways okubele weyogere wali webanza lao nenze wangi kawembe tetuina wengile ya kogere mbele bado mojirabie ewe kwata I can say the strength of a man is being determined by the challenge he has meant to overcome kweleko mubezi yeah. Alhamdulillah alladhi almun'imu ala man atqahu min ibadi almuntaqimu mimman asahu min ahli al-fasad. Qala Allah ta'ala fi al-Qur'an al-Karim ahasiba an-nasa an yutraku an yaqula amanna wa hum la yuftanun wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amatenda amanti fuga wa chitibu wa Allah oyatuwa domu kisa netuda mwoku sisi kana mwantu wa banji katituli mwongole za pulizoni kachatu kakone chisela netuda kili zanti uroja utusogulu kuda mwantuwa sisi kana ko tumisawa Allah mkungana wa feru na ruomi kisa. Mufozi obeshi na nojaka lukuza kwa kwebaza presidenti wa National Unity Platform na wona mesikenda kusobola kubeya nga mpona kwa mkumu uluwaka wefube nogunde wewa wadeyo okulaba anga tuka mkumela sawa katonda wa wewe mshiko kumichi mwoni habibiti wa mufozi obeshi talo jaka lukuza kwa kukiza chinza imili mde wano maso kamwe kuruangi ni kumwala nange wano mendi nabu kimi ndo wano mumaso kabwe mkasera kano omvanyuma lukuwe la mkomera ebanga liya miyake na na yenge chikuweza mkomera ebanga liya miyake na gamba chikuwe msobia fewa tufu haba kusiba elu mfanyuma lukuwe kakasangi fete tuliva chamu kwaga mbabantu wabo nchikawe mba mga mba tuliba cha mtuino msango mtukwale mkoti mtuwozeze noyo kwetuwaza hako msanga afuno uweka nyamule dobu tulizo kutuluma echo chawezi kumi na bili yogo kutano bili ya bili mungu mweyo statement wetuwa jikorea mbaga mba mba we mtuwe mugange kare mugende mkoti jeho sabie kaskana yofte tulio elechi mtuchewa kekisa mkola kwa kuka mkomela mkasee laka nosiso wola kubate mate mirambe ya jetulisemu mkome ya yona nye mbufunzo uwe chitalo tuwa ageza ako ulichimunga tulina wali watukule mbela
Etukuke ekiseera abamu mufenga n'abantu be twali tulina ab'enkizo wabweru. Mu kiseera kino baabasikiza dda abantu abalala nti oyo yali mukyala gundi kaakati gundi yabadde ajira. Eploti ye yali eyawali kaakati gundi ye yazimbawo. Ebyo byonna oluvannyuma lw'okututuukako nga tukyali mukomera abamu muffe ne tugamba ka tukkirize tukole kye baagala. Era ne tumaliriza nga tugambye nti ffe tuli bakyamu miza yo emizinga ebikompola n'amagye ennyonyi enwali twali tubirina tuli bakyamu. Ne balyoka batugamba kati tubatadde. Naye njagala mbasaba bannaffe abaasigala mukomera mu kaseera kano nze kizibu okubatuukako kuba tebakukkiriza. Naye abaafunye obusobozi obubatuukako njagala bampeera obubaka buno. Ekisooka, omuntu asinga okuba ow'amaanyi mu maaso ga Allah ye muntu agamba, ye muntu ayogera amazima mu maaso g'omukulembeze atali mwenkanya. Oyo yasinga okuba ow'amaanyi. Mubaŋŋambire nti mbaagaliza emirembe era mbakubiriza okubeera abagumiikiriza naye bwe batuukanga mu mbeera naffe gye twatuukamu bakolanganga naffe bwe twakola ne bavaayo. Kuba tekirimu gwa haramu si be basoose, ne bino ebitukoleddwako bano ababikola si be basoose okubikola. Obufunzi obw'ekitalo mbasaba mukkirize mbaweeye ekyafaayo kimu. Omukyala ayitibwa Sumaya ye mukyala eyasooka okuttibwa mu ntalo ez'eddiini emabegako erife nga kitunnabeerawo. Naye ng'ensonga emusa yali ki? Gamba nti Muhammadi byakugamba bikyamu, ffe batuufu. Muhammadi yali abagamba ki? Mugoberere enfuga ey'amateeka, muve ku bikolwa ebibi eby'obwonoonefu, omugagga okunyigiriza omwavu, mudde ku nkola ey'amateeka buli muntu abe n'eddembe mu bulamu bwe. Sumaya agamba bwe kiranga mugamba nti muveeko yeye mukyamu, nze mumbulire lwaki munkutte, lwaki munkoze bwe muti? Nebamugamba gwe gamba ekintu kimu Muhammadi mukyamu muveeko. Sumaya yagamba bwe mubanga munkutte bukwasi jasiti enjogere nti oli mukyamu nveeyo, nzikiriza munkole kye mwagala. Mu kiseera ekyo ali ne mutabani we Sumaya ne bamwambula engoyi bamugenda wali n'abagamba okunkwa okunswaza mu maaso g'omwana wange munnangaki? Gamba nti oli mukyamu yakuwabisa, ffe batuufu abakulina. N'agamba sijja kukyogera. Mu bufunzi obw'ekitalo Sumaya abasajja abakuffaaru baamaliriza nga bamutemudde mu maaso g'omwana we olw'okuba agambye nti nze sijja kuva ku mazima. Babala babuuza omwana we kakati naawe ogamba nti ffe batuufu oba ffe bakyamu? Omwana n'abagamba nti anzikiriza, muli batuufu bantu mmwe, nga nnyina bamaze okumutta. Amala agenda omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama agamba ya rasulallah, maama wange attiddwa olw'ensonga nti akukkirizaamu oli ku mazima. Ne bwe ndabye ekikolwa ekimukoleddwako ngattibwa, nzikiriza ne ŋŋamba abasajja abo abamuse nti mmwe batuufu. Naye ŋŋambagamba mmwe batuufu nga ne bange bamuse. Naye ya rasulallah, kati nze ndi mwonoonefu, sisaanidde kubeera mu bantu. Mpaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama n'amugamba bwe kibanga ekyo okikoze olw'embeera y'obuwaze tolina musango gwonna gw'okoze. Ne kibeera nti embeera bw'ekutuukangako nga option eriwo nze ndi musajja musiraamu, naye amateeka mu Qur'ani gakulagira nti bwe kibanga embizi eyo ly'eddagala erikuwonya lya ogende. Bwe kubanga omwenge ogwo bwe gukutaasa mu kizibu ky'olimu, nywa omwenge ogwo ogende. Twakikola ne tubasaba bwe mubaamu abo abaakiraba obubi embeera yali etuyinza. Maliriza ebigambo byange mu bufunda bw'obudde by'okubagamba bingi. N'ekiseera ekimu nti kulya nkyama ogende wala kuba kigambibwa omuntu abedde mukomera emyaka esatu aluzinga entegeera ye. Era bannaffe abamu bwe babanga bakola byemukuwala temubanenya. Bw'oba olaba nti kw'oli
Nyinga ati abakulaba bakulaba nti wavaka tena nawe olaba abamu baavaako. Kati saawa ya leero ffe emyaka esatu twagisukka tumazeena, simanyi nange oba ndi nnomo, naye bwe tulira tusisinkanye omulundi omulala tulyogera ku bisingako awo. Njagala baganda bange abasigadde mu nkomera mubagambire, tiffe tuli banafu tetulina maanyi. Obusobozi bwe tulina mu bunafu bwaffe tujja kufukamira ku musaala twegayirire Allah ku makya ne mu ttuntu, ekiro ne matumbi budde atutaase ku bantu abalina eryanya eringi nga balikozeseza bubi kuffe abanafu. Sigenda kubeera nga nfukawo ku lw'ebigambo ebyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.